Ayi moyo jangu tuyambe, ayi moyo jangu ututase. Haleluya. Ayi moyo jangu utuyambe, tusasire. Ayi moyo jangu ututase. Bwengamba okusaba nzeka mpulira sisobola, bwengamba okuweereza nzeka mpulira sisobola. Lyawaddali gwe moyo mpulira sisobola, awaddali gwe moyo mpulira sisobola. Katonda omulungi omwenzi gwa Tata nkwebaza olw'enkya ya leero, ogulumizibwa weebwa ekitiibwa n'amatendo. Kusinza kutendeeza okugulumiza kabaka weebale akuumye empisiza mu kiro tuusa mu kaseera kano nga nkyali mulamu. Kitiibwa n'ettendo nkyusa gy'oli kabaka w'abakabaka. Haleluya. Weebale Yesu, weebale Katonda omulungi omwesigwa. Morning hope yaffe evudde mu Baruumi, Romans chapter 2 verse 1 to 6. Egambye bw'eti, Abaruumi agambye bw'ati, kyova olema okuba n'ekyokuwoza buli muntu oneenenya, buli muntu anenya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Tusooke tuluddemu olusoma. Olunya olusooka. Kyova olema okuba n'ekyokuwoza buli muntu anenya. Kubanga ky'anenya munno weenenyereza ddala wekka. Kubanga gwe anenya okola ebyo. Haleluya. Katonda atusaasire. Wano waliwo okwenenya ekyamazima ddala, kwenenya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Haleluya. Agambye nti kyova olema okuba n'ekyokuwoza buli muntu anenya, kubanga ky'anenya munno yeenenyereza ddala yekka. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda atusaasire era Katonda atulungamye okusonganga mu bannaffe engalo. Eno ebbaluwa eno Pawulo mutume ebbaluwa gye yawandiikira abaawa eri Abaruumi. Era ezze wano ku Canaan Land Family, ezze erinze Aneti badde nenya bannange nga ndi mukambwe, nina obusungu, saagala kusonyiwa, saagala kukola batya, nga buli kaseera ndaba bannange be bakyamu. Kati mbeera neenenya ekigundi ekigambo kya Mukama kigambye, mbeera neenenya nzekka. Haleluya. Muganda wange, mukwano gwange, naawe obadde olina by'okola, kubanga gwanenya okola ebyo, weenenya wekka. So n'olwekyo tulina okwetegereza bye tukola ne tulyoka tunenya nga bannaffe. Kino nno kinkomyeko olunaku olw'eggulo. Haleluya. Olunaku olw'eggulo naalabye nga mazima ekisa kya Mukama kirina obeera wamu naffe. Fe ababalenze embeeko ezitasaanidde, fe abatasaanidde mu maaso ga Mukama Katonda, buli kimu kiri ku ffe. Tubala ebibala ebyagongobala, tubala ebibala ebirimu ebituli, ebibala ebiri mu nsiko ebikaawa. Katonda atusaasire era atulungamye, twemulugunya mu maaso ga Mukama. Katonda atusaasire, atulungamye, kabaka w'abakabaka ow'ekisa ekingi. Haleluya. Olunyiriri olwokubiri lugambye luti, era tomanyi nga okunenya kwa Katonda nga kwa mazima kw'abo abakola bwe batyo.
Haleluya. Mukama anenyeza mazima era anenya yeegendereza. Si buli kimu nakugamba Aneti bonerera, si buli kimu nakugamba Aneti wakola kino n'atasonyiwa. Naye ffe munnange, nze munnange Katonda omulungi omwesigwa, onsaasire, onuŋŋamye eri byenjogera mu kamwa kange, onuŋŋamye eri byendowooza mu mutima gwange, onuŋŋamye taata eri byendowooleza eri baganda bange mikwano gyange. Taata ow'ekisa ekingi kakkanya emmeeme yange. Mukama toganya busungu, toganya mukoko ow'obujja okuyiika ku mutima gwange, toganya mukoko mubi okuyiika ku mmeeme yange. Haleluya. Nze ne wano nsabyewo obusabi era agambye olunya olwokubiri, era tomanyi nga okunenya kwa Katonda nga kwa mazima kwabo abakola bwe batyo. Mukama anenyeza ensonga era Mukama anenyeza mazima, si buli kamu ate Mukama asaasira naife tetulina amwedde okusonyiwa. Katonda tusaasire. Muliiza olwokusatu lugambye bw'ati, gwe omuntu anenya abakola bwe batyo, naawe n'okola ebyo, olowooza nga olirokoka? Mu kunenya kwa Katonda, wuliriza, gwe omuntu anenya abakola bwe batyo, naawe okola ebyo, olowooza nga olirokoka? Mukama Katonda atteeka ekisa, Mukama Katonda atuwa omukono gwe, kubanga tunenya bannaffe nga naffe byetukolera ddala, kubanga tukola ensobi ate ne tumalayo ne tunenya ate bali bannaffe abakoze ensobi. N'ogamba nti oyo nedda yankola kino, ate gwe woomunenya, ate naawe kyokolera ddala banno abalala. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Twetereeze, twetunuulire mazima. Waliwo ebintu bye tukola ng'ate bifaananira ddala ebyoli bye tuba tumunenyeza. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Nga nze wano mbadde n'obusongo bungi naye nga sinza nga buli ekiruyi mpulira okunenya, mpulira okusonyiwa, naye buli ekintu ekibaawo nenzijukira ekiruyi ne kisituka. Naye Mukama Katonda w'ekisa ekingi, ku lwezinenyereza ojjo ne leero Kabaka w'abakabaka, Mukama asumulula emmeeme yange, Mukama asumulula omutima gwange. Taata ow'ekisa ekingi. Haleluya. Erinnya lya Mukama waffe yeebazibwe. Olunya olwokuna lugambye bwe luti, oba onyoomye obugagga bw'obulungi oba onyoomye obugagga bw'obulungi bwonna, obugagga bw'obulungi n'obuwombeefu n'okugumiikiriza, nga tomanyi nga obulungi bwa Katonda bukuleeta mu kwenenya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Wuliriza, woonenya. Olwokusatu lugambye, gwe omuntu anenya abakola ebyo bwe batyo, naawe okola ebyo, olowooza nga olirokoka? Kyekibuuzo. N'agamba mu kunenya kwa Katonda, olowooza nga olirokoka mu kunenya kwa Katonda? Ebbaluwa ya Pawulo omutume weegamba, weebuuza, leero ebbaluwa eze gyendi, eze gy'oli muganda wange, olowooza nga olirokoka? Bwe tuba nga tunenya bannaffe nga bakola ebyo ng'ate naffe bye tukolera ddala, tulirokoka ddala amazima? Olwokuna ne lugamba nti, oba onyoomye obugagga bw'obulungi n'obuwombeefu n'okugumiikiriza, nga tomanyi nga obulungi bwa Katonda bukuleeta mu kwenenya. Naye ffe buli kaseera tubeera tunenya baganda baffe, tubeera tunenya mikwano gyaffe, tubeera tunenya bannaffe abo bakyamu, era abo boolaba baalina zibbomu, kaakati olaba kibasaanira, kabaffe, kabakirabe. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Naye kaakati naffe tulina ebyaffe. Haleluya. Tulina ebyaffe naye tusonze mu bannaffe engalo. Mukama atusaasire era atuluŋŋamye. Wuliriza olwokutaano lugambye luti, naye nga buli alina obukakanyavu n'omutima oguteenenya, weeterekera obusungu obuliba ku lunaku olw'obusungu, omusango ogw'ensonga gwa Katonda bwe guli
kwe guli bikukkira. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Olw'okutandika mbe bulungi naye nga buli alina obukakanyavu n'omutima oguteenenya. Tusukkulumya nnyo okusinga waate ku bannaffe, tusukkulumya nnyo ate okusinga ku Katonda. Tetukakkanye mu maaso ga Katonda, tetugondedde mwe mutukuvu. Kye tuwulira, kye twagala okwogera, kye twogera, kye tuwulira, kye twagala okukola, kye tukola. Katonda atusaasire, atuluŋŋamye. Tusaba ekisa kati nga kikyaliwo, kubanga olunya olwokutaano lugambye lutya? Tweterekera ki? Tweterekera obusungu obuliba ku lunaku olw'obusungu bw'omusango ogw'ensonga gwa Katonda kwe guli bikukkira. Twenenye nga bukyali, tuleme okuba bannaffe akalyonso. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Tuleme okusaliranga bannaffe ensonga amangu ago. Akoze ensobi talinakola bw'ati, ayi Mukama saasira emmeeme yange, saasira akamwa kange, kubanga sisaanidde nakubeera mu maaso go, naye Taata oli kisa ekingi gye ndi. Saasira muganda wange, saasira mukwano gwange, muganda wange, mukwano gwange wenenye. Haleluya. Uliza olunyiri olw'omukaaga lugambye bwe luti: alisasula buli muntu ng'ebikolwa bye bwe biri. Alisasula buli muntu ng'ebikolwa bwe biri. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, Taata tonganya kugenda mu maaso nakyoyo ekyo ekiruyi. Tonganya kugenda mu maaso na mutima oguyiikako mukoka. Tonganya kugenda mu maaso n'omutima omukakanyavu, obusungu nga bujjudde eri emmeeme yange, obutayagaliza nga bujjudde eri obulamu bwange, okunenyanga bannange nga bujjudde eri akamwa kange. Mukama nsaasira, Mukama ntukuza. Taata onsaasire, gwe yanaaza, gwe yasumulula, gwe yanaaza akamwa ka Isaaya. Mukama n'okatukuza kabaka. Nange Taata nkowoola ekisa, nkowoola okwagala. Ekisa kye ekingi kibeere wamu naffe n'okwagala ku kabaka wa bakabaka. Kyenva nkusinza n'okutendereza n'okugulumiza. Katonda omulungi omwesigwa, osaanidde ku namulondo yo, osaanidde eri obwakabaka bwo, osaanidde Katonda omulungi omwesigwa. Weebale Yesu, weebale Katonda omulungi. Haleluya. Katonda omulungi omwesigwa, nkwebaza olw'enkyaleero, weebale atukeesezza. Kabaka wa bakabaka, ekisa kye ekitiibwa tukugulumizibwe beza gy'oli. Katonda omulungi omwesigwa, weebale kabaka wa bakabaka, weebale Katonda omwesigwa. Kyenva nkusinza n'okutendereza n'okugulumiza. Haleluya. Omwoyo mutukuvu Taata, nkukowoola eri obulamu bwaffe, nkukowoola eri abaweereza bonna. Leka ekisaayo kikome eri abaana bo, okwagala kukome eri abaana bo. Katonda omulungi omwesigwa, omukono gwo gusumulule abo abalwadde, abalemereddwa, abatalina kyakulya, abatalina bukabirizi, abatalina wakubeera. Taata gabirira era yamba. Olunaku luno tuwongayo mu maaso go, kabaka wa bakabaka. Emirimu gy'emikono gyaffe giwongayo mu maaso go, amagenda gaffe ngawongayo mu maaso go. Tunyika mu ssaayi gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kyenva nsabe nga mpita mu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Mukama abanjagalire, nga twenenya, nga twetereeza, nga twetunuulira ebyo byonna bye tukola mu maaso ga Mukama. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Tukyuseemu, tuleme kulinda busungu bwa Katonda, tuleme kulinda olunaku olw'okusasulwa buli omu omulimu gwe. Abanjagalire omulungi.